Oluvannyuma lw'eggwanga lyattu Uganda okufuna obubaka obw'enjawulo obutulabula ku butujju obuyinza okulabikawo akadde konna wano mu ggwanga n'okusingiridde okuva mu ggwanga lya Amerika, poliisi ya kuno evuddeyo n'ekubiriza abantu ba bulijjo okubeera abeegendereza ennyo mu kaseera nga kano. Afande Kituma Lusoke ategeeza bannamawulire nti poliisi yeteeseteese bulungi nga bulijjo okwenganga embeera yonna eyinza okubaawo. So threats weeziri kati United States tusharinga nabo information kubanga nabo tukolegana nabo mu issues ez'okulwanisa obutujju. Bwe batubagambye nti bayinza okulumba ebifo ebyo, first and foremost musooke mwekuume, muteekewo embeera gye twogeddeko. Then n'ekirala, naffe nga bwe tugambye tetutudde, naye nga bw'omanyi sijja kutandika kubuulira nti ate kati tugenda kuyiwa amagye ku gundi ku streets. No, gwe just kitwale nti tuyina we take security threats seriously, era tuteekawo okwerinda oku kwetulaba mu maanyi gaffe okumala okulaba nti tuziyiza threat yonna. Kuka poliisi eno y'emu esabye bannayuganda obutatya nnyo omukadde nga kano, wabula nti basaanye kola ebyo bye bazze bakola bulijjo ng'okulabula nga bwe kuti kukoleddwa. Iyo mukole ebintu gavumenti byebadde ebagamba nga bulijjo, ogenda kola kivulu, there must be security measures. Ekirala olina okumanya nti omulabe tajja kujja atulabule atugambe nti kutuyuzide nzija. No, anytime oba osobola okutuusibwako obulabe. Naye ate abantu ekirala kye balina okumanya nti yes, threat ne bwebaawo tekitegeeza nti abantu babulweke dembe balekeraawo n'okukola bye balina okukola. Amidst these threats to making sure nti life goes on, naye nga okwekengera tukutaddewo, bw'olaba ekintu kyonna kyeweekengera oba omuntu weweekengera tuukirira poliisi mu ngeri y'emu esinzidde wano ekubiriza bannayuganda obutapapanga bulijjo kugenda mu bifo bikoleddwamu bulabe olw'ensonga nti bano bwe bamu ku abo abatta obujulizi ng'embwa enkunzi z'olusu zeeteddwa mu bifo nga bino. Mujja kubuuza kulaki nkiteekamu amaanyi mangi? Kiteekamu amaanyi mangi so that abantu batandike okujumbira nti bw'otuuka ku poliisi osaba embwa, bw'obeera ne crime scene omaking sure nti crime scene eyo oje mujikuuma okulaba nti enkya poliisi bw'eba etuuse esanga scene eyo nga tebagitaataganyiza. N'abali mirimu egy'enjawulo gamba ng'abali mu gy'okusaabaza abantu n'abalina za kediko ne zimmoolo bakubiriziddwa okwongera okunyweza ebyokwerinda n'obutaba mulabe mwaganya gonna. Oyina mall, yes, abantu abagiyingira baba checkinga. Aha, musaabaza abantu nga aba taxis ne buses, abantu muba checkinga. Bino ebintu byonna bye ndi okwogerako wano si bipya. Era I even don't see why people should panic. Mwe just kyemukola muddeeyo mukole ebintu gavumenti byebadde ebagamba nga bulijjo.